Gen.Muhoozi kanye irugaba ne Balam okulwana Bobi Wine obokwenganga Bobi Wine Olutalo nabo Balututte bweru wa gwanga Mubazungu eranga bano balumiriza nti bannayuganda abali ebweru basuse okubanga bagala nnyo kyagulanyi kale no basazeewo nabo babalumbe eyo basobole okubategeeza nti Bobi Wine oba oliawo taina nnyo kyasobola kolera gwanga nesinga mwesiga Gen.Muhoozi oba bannayuganda abali ebweru singa besiga Gen.Muhoozi ajja batuusa mu Uganda ekulukuta omubisi omwerere njagala kutegeezaako nti ebigambo bingi ebigenze maaso n'okubanga byogerwa bingi byavudde n'ebyogerwa ssentebe ow'ekibiina kino amanyiddwa nga Barugahare ali wansi wa ttiimu MK Movement era nga ye chairman waakyo oba vice chairman owa Western Uganda Barugahare Baram yavuddeyo n'agamba tugenda kwenganga Kyagulanyi nenga tutandikira mugwanga mu mawanga g'ebweru gye tugenda okubanga tumusalako obuwagizi kirajjukirwa oba yavuddeyo n'agamba nti Bobi Wine ono mu kalulu akawedde yawagirwa nnyo bannayuganda abakolera Bulaaya ne bagamba kakati tugenda kola kyekimu tugende tusomesa abantu baffe ab'ebweru nti Gen.Muhoozi yeka yasobola okwenganga Gen.Museveni ebyo nga bikyali awo ye Gen.Muhoozi kanye irugaba njagala kutegeeza yavaayo n'agamba nti asobola singa bibeera free and fair ne bateekawo akalulu wakati wa Bobi Wine na yeke nyini nyini Muhoozi Muhoozi nga gamba nja kuba Bobi Wine akalulu na ye yewunye enseno tugenda tandikirawo mbanirizaako basebo ne banyabo mwenna gye musinziira okubanga mutugoberera abali mu bitundu by'ensi ebyenjawulo abali mu mawanga ag'ebweru bannange mwebale nnyo okubanga mutugoberera njagala kubanjulira jjajja mumala nsonga ono kona ku namba y'essimu gy'olaba mu black waliwo Airtel ne MTN ogende maaso n'okubanga oyogerezeganya naye oba muwogerezeganya asobole okubanga ate amala ebizibu byo mu ngeri emu njagala kutumirako mukwano gwanga amanyiddwa nga manager Lewis ng'asangibwawo mu Saudi Arabia mu kibuga Abu Dhabi nkwagala nnyo muganda wange manager Lewis kale katutandikire wano ebigambo bingi mwenna mukimanyi bulungi nti wiiki ewedde Balam yaliko mu ggwanga erya UK United Kingdom Ebungereza awo era nga munnange njagala kutegeezaako bali London gye bategeka olukungaana nga bali balutumye first ever MK Movement Diaspora Chapter in London luno nno lwali lugendereddwamu kulaba nga batunda n'okubunyisa enjiri ya Gen.Muhoozi eri bannayuganda abali mu bitundu bya London ne Bungereza oba mu Bungereza awo olukiiko luno kyenjagala olumanyeko amazima gali nti sagala kozesa kigambo nti lwabasala wabula nawe osobola okunnonyezaayo ekigambo n'okimpandiikira oba lwakolaki lwabasalaasala simanyi kigambo kituufu kubanga aluwe yawanika n'agamba bali n'abantu munaana kale nno bannayuganda bangi ku olwo olunaku baavaayo ne beekalakaasa abali e London baavaayo ne beekalakaasa mu ngeri y'okulemesa Balam ne banywanyi be okubanga bagenda maaso n'okukola olukungaana olwo era Balam yavuddeyo n'ategeeza nti bano abantu tasobola banenya kubanga amazima gali nti omuntu gwe bagoberera akimanyi bulungi nti si mulungi mukuma akuma abantu ategeeza Kyagulanyi si mulungi mukuma akuma abantu kakati nno agamba nti bateeseteese okutambula ebitundu ebyebweru omuli mawanga nga Netherland amawanga nga America n'amawanga nga Denmark amawanga agali eyo mu diaspora okakasa nti bagenda kusomesa abantu ku Gen.Muhoozi kanye irugaba
era agamba nti abaana abali eyo abaagala babasomese kubanga buli ali eyo ekifaananyi kyayina mu mutwe gwe nti gavumenti ya NRM yamusindikiriza okubanga agenda okukola obuddu kati bo baagala bakibasomese nti mu Uganda emirimu mwegiri naye asobola okubatuusa ku bibala bino byonna ye Muhoozi Kanyeirugaba ne movement ye emanyiddwa nga MK kakati byonanga biri awo njagala aliwo story jokola n'ouliange kunyumira ngekunyumira n'obuuza kakati Gen.Muhoozi agamba okujja mu kalulu agenda kujja avuganye ne kitaawe agenda kujja gamba ati tatawe nti vao mzee vao oba agenda mulinda amale kutantebe kale obyebuuza n'obirekaawo buhuli anti Gen.Muhoozi yali mugamba nti alumirirwa banna Uganda abalumirirwa nnyo bambi nnyo kubanga olaba ayogedde ku mirimo n'alumirirwa ne banna Uganda abali mu diaspora Gen.Muhoozi alumirirwa era eggwanga wanaalikwata mirembe myerere naye nga njagala kutegeezaako nti okuyita mu Robert Kyagulanyi Center of course bo betegefu okwenganga ebizibu byonna era nga Balam yavudde n'ategeeza nti bagenda gezaako okwenganga Bobi Wine nga batandikira ddala gy'alowooza nti ayina obuwagizi ku baana abali ebweru w'eggwanga era nga bakimanyi bulungi nnyo nti Bobi Wine bagenda mujjako obwo obuwagizi abantu batandika okusupportinga Muhoozi Kanyeirugaba era we twogerera olutalo olw'ebyobufuzi wakati wa Muhoozi balabika nga baluwolekeza mawanga g'ebweru era abaana abali eyo mwekwate mwenyweze ebisawo bya ssente we mubiraba nga biyiika eyo mumanye timu MK erese kukusinziira ku Balam kubanga yagambye nti bakimanyi kino tekigenda kubeera kyangu era kigenda batwalira ssente empitirivu oba bagenda gulirira ne Bobi Wine yawaayo mmeka abali eyo munyambeko mumbulire Bobi Wine anigwe yawa ku ssente ngolyeyo oli bweru wa ggwanga nterayo osobola okunterayo ku bubaka Bobi Wine anigwe yawa ssente omuwagira kubanga omukulu Balam agamba nti kino tekigenda kubeera kyangu wabula beteefuteefu era nga bakimanyi bulungi nnyo nti kigenda bakostinga ssente mpitirivu naye nga bo bagamba beetegefu okubanga bajja kussaamu ssente ezo okulabanga bagula emitima gy'abannayuganda naddala abali mu diaspora eyo basobole okubanga bawagira Gen.Muhoozi ebintu bingi njagala kutegeezaako nti wiiki eno yennyini bwe baba nga bakyalwanyisa Kyagulanyi wiiki eno yennyini wiiki ewedde Bobi Wine tubadde tugimalako yagenze maaso n'okubanga musajja mukulu ayoleka amaanyi ge buli lunaku geeyongera okubanga geeyoleka olw'ensonga nti n'emu firimu emanyiddwa nga Bobi Wine the people's president yagenze maaso n'okubanga ewangula awaadi eno nakutegeezezzaake emabega kaawo aba Millennium International Documentary Film Festival mu Belgium eyo be bagenze maaso n'okubanga ate oboolyawo bagiwa awaadi yawangudde awaadi bbiri nambirira yakulwanirira ddembe lya buntu bano nga bakyalwanyisa Bobi Wine ne bw'aba tatuuseeyo ye ne bw'aba tagenze nga Bobi Wine byeyakola byeyogerera omanyi nabagamba abazze bangoberya mumanyi nti Bobi Wine ebintu tatomera bitomere bwe yali ajja mu byobufuzi mu 2017 yali yategeka ebintu bye ennyimba nga Bobi Wine ne bw'atatuuka mu kifo ne bakuba ennyimba zoogera byandyogedde mu kamwa ng'ayimiridde awo kati ye yeetegekera mu kiseera kino nga Gen.Muhoozi ne Balam bafunvubidde baagala kubanga bamunyweza okumuggyako mbu abawagizi ab'ebweru w'eggwanga bafunvubidde bagamba kiteekamu ssente simanyi bagenda kikola ne firimu eno baba nagigula neva katale
kuwanga yatandise kuwangula mpaka za human rights za kulwanirira dembe lya buntu. Bronze Gold for best film on human rights and the audience award is a 2023 yaziwangudde 2. Simanyi oba bagenda mulwanyisa batya, nawe osobola okungamba aliwo omuntu nno gwewesibako boyinga muntu muzibu, kubanga okera kumacya Bobi Wine bagamba nti bamugaana okuyimba, oba oliawo list ya East Africa nefuluma nti yasinga mbayimbi ba East Africa yasinga sente, nogamba ate gwe basiba okuyimba emyaka egiyise ng'ate kano kikoze kitya, oba oliawo firimu newangula award era tugirinze mu September oba nayo banagigula anti balina sente, buli kimu bakifuula kyakugula. Kati team MK obwange bwolekeza mu mawanga g'abazungu kulaba ng'efufugaza kyagulanyi, efufugaza kyagulanyi, era ng'agamba nti mmwe bannayuganda abali eyo mukola kyamaanyi okulabisa obubi gavumenti ya NRM oba ekibiina kya NRM oba gavumenti ya Uganda etufuga mu kiseera kino. Era olw'okuba nti nno musupportinga Bobi Wine atasobola bakomako balaga nti mu painting oba musige ekisiige ekirungi oba ekifaananyi ekirungi ekya Uganda eri musiga kifaananyi kibi, kale no Balamu agamba nti ekyo twagala kitereeza. Balamu agamba ekyo twagala kukitereeza. Osobola ogenda maso n'ogenda maso n'okubanga wa video ya like mukwano gwange mungeri ya mugena maso no kubanga o subscribing a channel ya fe atowela bila kubanga wa video ya fe like ya wamu no subscribing ya katwe gatako jaja mumala nsonga mukwano gwange kuba kunamba ze simu asoro kubanga akumalire bizibu byo byona byolina abimala. Katwe yongereyo mukawe fube ebimu kubala mbye ya yogede mwemuli okulabanga batunda Gen.Muhoozi okulabanga agenda okutuuka mu kalulu oba agenda okutuuka okwesimbawo, jukire enteekateeka zonna zikoleddwa bulungi. Gen.Muhoozi yawandiikako kona agamba nti nkyayina obuzibu sinnaba kuwummula magye, ne bwe mba mpummudde amagye ne nzijja mu byobufuzi njagala abampe Kyagulanyi oyo 1-on-1 twerage mukuba akalulu n'enkoona enywe. Nengamba Gen.Muhoozi binabiita bya kurunda munte kawa katonda wange ayo ntu byowulira okyanoonya buganzi atogamba kuba ino obuganzi wandisose n'omenya menya ino obuganzi n'okakasa ewaka toyinawo yadde obuganzi atoge nono n'obwebweru omanye nako yatwala abaliyo omanyi lwaki bawagira Kyagulanyi. Ebyo bibuzo soko byebuze nga tonaba batwalira bisawo bya sente, kubanga ebisawo bya sente omuntu ajja zirya atakole ye kyawulira ayagala ku mutima. And of course olutalo doweruli naye kyenjagalo bagambayo kino nki bagamba sente zonna bajja zireeta, naye kanjogera amannya asatu ngenda kwogera erinnya lya mama Fina, ngenda kwogera erinnya erya mama Fina, njogera erinnya lya Balamu kati kwegaseko Gen.Muhoozi. Abo bonna just bagula budde mwami Museveni asigarenga yafuga Uganda, Muhoozi ayinza okujja naye si wakati taina wakati waka gemazima wano taina bwajja taina na gwagenda kusenyako omuntu atainekyalo kwava bandi baba singa tebamumanyi bawulira linnya. Kari agenda kujja ati amatize gwanga nga kyali wange byanga ati omusajja tasobola na kusoma kintu kiri ku lupapula agenda kujja tugambe ki kare no byebyo amikwano jange nga bwe nkutegeezeza nti obwanga bagenda kulwanira bawagizi mu mawanga ageebweru abali ebweru wakati wa Kyagulanyi sentam ne Muhoozi neto werabira bagoba agulina mu kiseera kino Kyagulanyi agulina omupiira guli mu ngalo ze kakati bagugoba kyovolaba bataddemu ne sente ate nga tebaswala. Balamu akugambira
kigenda tukostinga sente mpitirivu naye tugenda kulabanga tugezaako kulabanga tubajjawo kale no byebyo mukwano gwange byenjagadde okuleetera olunaku olwaleero atera nzikiriza nkwebaze okubanga otambudde nange webale nnyo webalire ddala mukwano gwange kisenyiga kinnumalumamu avaibu eyinza okubanga siyeye yaffe ya bulijjo akisenyiga kinnumaluma kinyiga mundoomo naye tujja kubanga tuwona nsaba Mukama Katonda atakumira mpeera abankumire mikwano gyange mwenna abatugoberera abali mu bitundu by'ensi eby'enjawulo baganda bange abejuba abampeereza meseji ne bangamba ffe tuli juba totutumirako abejuba mbatumiddeko mbikwano gyaffe mwenna abavaawo Kenya waliwo yangambye nkole story zino mu Luzungu ne tujja mixinga tukole Luzungu n'Oluganda so that buli omu asobola okuba ng'afuna kye tuba tutegeeza. Yes, yangambye nze siri muna Uganda naye ate njagala okuwuliriza okusinziira ku ngeri gy'oba oyogeramu. Kale nja kukyusaamu tube nga tukola mu Luzungu ne mu Luganda nga tumikisinga okusobola okufuna nga audience zonna tusobola okuba nga tuzituusaako information kubanga information is the key. Information nkulu nnyo. Njagala baagaliza ekiro ekirungi Mukama Katonda atakumira mpeera abankuumire mubeere bulungi mweraba.